information mu bitundu by'e Kassanda eyo waliwo famire emu babadde balina ettaka lyabwe. Omusajja yabadde omusika ye nannyini yabadde yasigaza ettaka lya famire naye omwami ono omwami ono atemuddwa ayingiriddwa abadde alina ali omwami omukyala n'abaana babiri bombi ne batugiddwa tebakutte ku kintu kyonna famire yonna ne bagimalawo bwe batyo ne batambula ne bagenda biri mu bitundu byegundi eyo odiyo ngifunyeko ne information ngifunyeko wano nga bantegeeza bagenda baziika leero. Kibi ddala Abanyarwanda naye eddakiika bbiri zina tunaazibulira ettaka lya UDNPC tebantwala Gomba nga ne gwalambisi tannajja bano bantwala butwazi Kassanda bayitayo Kayunga. Ettaka lya UDNPC ngeri ebutinda naye omwana abadde yalisikira myaka ndoza ngaana mu 7 bamutuze ne mukazi we n'abaana be babiri abadde abeera mu Kampala nga yajja nga wabeera ali mukola ku byapa abaagulako na biki kati embeera bwetyo bwegenze omusanze yafudde abaana be babiri ate nga batuze batuge tibaba wadde nti oba twaba ebimu ku byo byebyo katugende ku birala njagadde nkibategeeze naye kale olunaku lumu bonna ng'olina kyokoze Uganda kyokoze bannayuganda tewali muntu asize ensigo ng'ajja genda nakyo buli muntu ensigo gy'asize mu Uganda ajja gikungula. Eyo nvuddeyo waliwo kurusedi z'abalokole ezitambula omuli abazungu kurusedi ezo bazitaddemu nnyo ssente era ne baziranga ne ku TikTok abaana ba TikTokers ne babawa okuziranga bataddemu ssente empitirivu nnyo naye amawulire genfuna sinabaga kakasa 100% naye muli ekisiyaga I repeat genda mu bitundu by'e Bushia district eziri awo Bushia abazungu abo webali bataddemu ssente empitirivu naye muganda wange basomesa ekisiyaga basiga ekisiyaga mu Uganda abo abazungu be mulaba n'abalokole basiga ekisiyaga kati genda gye bavudde ogende ng'okola research olabe bataddemu ssente empitirivu nnyo okusikiriza abantu okujja babagabira ne ssente okugenda ku kuruseedi emmotoka zibasomba babawa buli kimu babakwata ne babayigiriza abaana abato bokka abakulukulu bokka abavubuka bokka bwe muba muyina emirimu mubeera mweka abatalina mirimu mutuula mweka ne basobola okujjamu be baagala okujjamu bali mu kuyigiriza ekisiyaga mu Uganda kati mukole okunoonyereza nze nkibuleeki nze kiikyo eyo nvuddeyo mbadde sinababbaterayo ennyumba gye nabagamba eya Nnaabagereka nga bwe nabagamba naye nga nagibalagako ku vidiyo kuno nakuza omwezi zaali mmeka mbadde nkyalina okunoonyereza okusingawo ennyo kwe mbadde nkola ku nsonga ezo naye ennyumba gye nabalaga yino
ye. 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 Ngenda piba terayo byonna ne street number na buli kimu byonna nga wena bagamba. Mbade nchaina chencha agoberera. Bannayuganda muwulire. Ebitundu kyenda mu mwenda n'obutundu. N'obutundu nga buubwo. Nga kinana mu musanvu. Nabagereka yadduse mu ggwanga 3 days back. Ate tagenda kudda. Sinaba kikonfaminga 100%, naye okusinziira ku biri mu bisenge by'amakolero ga waaka. Nabagereka yadduse mu ggwanga Uganda ate tagenda kudda. Mutandikira awo namwe munoonyereze. It's not yet confirmed, but 99%. 99% nabagereka yadduse mu ggwanga. Sylvia Nagginda. Ye tabirinze waje bigenda kugwekerera ye yadduse. 3 days back. Ekyo nakyo nkimaze. Njagala kwanguwa yanguwa ngende mu gundi ziri. Wulira bino. Waliwo obulimba obujja mu Uganda. Butya. Oluvannyuma lw'okubanga mu Uganda temukyalimu munnaddiini yenna yeesigika kintu ky'abaayogedde. Nga Museveni takyabayisaamu kintu kya meseji efulume abantu bagitwale. Waliwo olukwe olulala olukoleddwa. Nga luno lukulembeddwa Mugisha Mmondo. Mugisha Mmondo ye yaleese abasumba, ye yakonekitinze abasumba bano. Babaleese mu State House, mu meeting Museveni, mwe yabadde ne Bugingo n'abantu abalala. Abasumba bano, Mugisha Mmondo nkugambye ye coordinator ye yabakoordinatinga. Babweru wa ggwanga wabula be bagenda okutandika okuyita mu message ya Uganda. Muwulire ebigambo bino. Kubanga Uganda tewaliwo ayinza kuyisaamu doboozi abantu ne balitwala serious. Oba ebintu ebiwaana Museveni oba ebikola ki abantu ne babitwala serious. Nabo bakooye okubakalakata. Kati bakitutte bweru wa ggwanga. Muwulire bulungi nti eno mission baali baagiwa oli omulenzi atera okubeera ne Kaweesi. Kaweesa ono wa NTV omulenzi omuddugavu gwe bayita Matayo. Matayo n'akigaana. Okusinza mu meeting zaabwe babadde baakiwadde Matayo. Matayo n'agaana okukikola. Kati Mugisha Mmondo n'akoordinating abasajja bano. Mugisha Mmondo yakoordinating abasumba basatu. Omusumba omu munaggana. Naye nga asinziira mu ggwanga lya Kenya mu kibuga Mombasa aine kanisa mu katundu bakayita Nyali. Mu Mombasa waliyo mbu akatundu bakayita Nyali. Omusajja ono ainayo oba Nyali oba Nyali ainayo ekkanisa ennene naye nga nzaalwa ya Ghana mu Kenya. Waliwo omusumba omulala omu Ethiopia nga nzaalwa ya Ethiopia naye nga naye ali mu kitundu ekiyitibwa ali mu Nairobi ali mu kitundu ekiyitibwa Ngara. Ngara mu Nairobi oba Ngara oba Ngara naye it's ra I think pronunciation enza okubanga eganye. Musumba mu Ethiopia nga ali Nairobi mu kitundu bakiyita Ngara mu Kenya. Waliwo omusumba omulala
nga nzalwa ye Nigeria, nga ye ali mu gwanga lya TZ mu kitundu bakiyita Mbeya. Aba bannabbi bano basatu be bagenda otandika okuyitibwamu obunnabbi bwa Uganda. Era bagenda kusooka gavumenti ebawe ebintu ebyokubeerawo, babyogere bituukirirewo. Era ku basumba bano waliwo omusumba omu agenda okuvaayo okukonda eminga Museveni okumenya amayumba g'abantu mu Northern Bypass, kubanga Museveni ayagala kujja ku compensating abantu abo okubikirirako. Nyari in Eldoret, Western Kenya. I don't know. Nze nkuga. I have very good. Kasi tonchi confirm nze nti no wechiri. Mm-hmm. Ulira. Bagambia mwebati. Okuwa nabia avo wali wagendo kujanga mnivu awo ninge Museveni ya Mugambe. Bwati bwayogera Mukama. Mwikisi biri woga tosa sudeba antwa vonga toba liiride. Ama ziga gabo genda kusana wo. Bobo ya Mukama yali ya kuronda. Mukama ya kuwa Uganda. Bobo bakari za maziga. Ogenda kufamu na mwikisi biri. Echintu echo TV za Uganda zichiwe time. Bachitika kubuli TV na muma uli lebaga some. Museveni ya duke agende. Asisinkana abantu abo. Ara compensating. Mwuri lebu unje bintu bino. Kati omusumba oyo batandika okuwanga obunnabbi naye ng'ebintu bye boogera bituukira bigenda kuba bivudde mu gavumenti, nga gavumenti y'ebibawadde babyogere. Kati basooke basimbe essira ku Museveni. Museveni bawe obunnabbi ku Kabaka. Oluvannyuma bagenda kuwa obunnabbi ku Kabaka nga babateekateeka nti Kabaka agenda kufa era Mukama asazeewo amutwale. Okubateekateeka kubanga bagenda kusooka babeeko byeboogera obunnabbi bugenda kujja naye nga batadde Museveni ku kikaliriro muganda wange, balyoke bamuteeke ku kikaliriro. Kati ffenna obwongo bugende ku basajja abo. Naye gye kiwunzikira mu His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Bagenda kuwa obunnabbi awo mu maaso nga bamaze okututwala emitima, bamaze okwogera ebibaddewo, bamaze okuviirako okuliyirira abantu. Bagambye Museveni ebintu biki bituukiridde. Kati oluvannyuma in fact ekimu ku kye bagenda okukola, bagenda kuwoninga Museveni okulumbibwa. Kaakati bwe balagula Museveni okulumbibwa, bamusabire okuwona. Kati Museveni ategeka olugendo ng'alina w'alaga, yeeteeke mu ambushi, bakube mmotoka ye eize esembayo oba ekulembera. Kituukirira nti omusajja wa Katonda taba kusaba Museveni yabadde waakufa. Era kituukirira nti nabbi yamulagula okugwa mu ambushi okutemulwa. Kati bannabbi abo batwale obwongo bwa bannayuganda. Bwe bamala bagambe bw'ati bw'ayogera Mukama, Kyagulanyi tolifuga Uganda, ekisooka oli musiyazi, oli wa mizimu. Mukama akuganye ne bwe munaakola mutya, mwe banne Uganda mumwagala, naye Mukama amuganye okuba omukulembeze w'eggwanga Uganda. Ekirala, Museveni alina ekintu kye yeekengera okusinziira ku magye agabula. Batraini nga bamaze batraini nga badduka immediately nga training ewedde. Kakati abasajja bano Museveni ayagala kubayisaamu, bagambye mu meeting zaabwe mbu waliwo ekintu ekigenda okusibuka Tanzania ekitwala Museveni, Tanzania ne Congo. Mbu kakati abasajja bano bajja bawe obunnabbi nga bagamba mwe mwenna mu Uganda mulimu abaagala okulumba Museveni, naye bw'ati bw'ayogera Mukama temutawaana. Museveni Mukama ye yamusimbawo era yajja omuggyawo. Kubanga bagambye bwe bati mbu Museveni newankubadde mu Uganda temuli musumba ayinza kujja n'ayogera bintu bino abantu ne babiwulira. Naye abavubuka ba Uganda ebitundu 86 ku buli 10 bannaddiini, bw'aba si mukatuliki muprotestante, bw'aba si muprotestante mulokole. Nti newankubadde tuwakanya ebintu by'abasumba b'e Uganda, naye ate Katonda ye tumutya.
omwana bana si musiraamu bwebityo bwebityo kyobula baagala kusooka kulagula obunnabbi butuukirire tukakase nti bano abantu Katonda yabatumye kati mbunno era bagenda kuwa obunnabbi bannayogera temutawananga okusituka okweyiwa ku kkubo Museveni temugenda mumuggyako kubanga Mukama yamuleeta yamanyi lwagenda omumuggyako kati buli omu agambeera munnange ate ne Kyagulanyi yennyini wa Setaani ate ne Katonda atuganye kugenda ku kkubo. Abo bennyini be baalagula jjuuzi Museveni yabadde afudde kulwakuba emmotoka ye yabadde eyiseewo ne bakuba eddiridde era Katonda ye yatugabula mu mukono gwa Museveni nga Museveni ayagala okumalamu amaanyi abo abadduka tamanyi wa we bali bannayuganda waliwo ekintu ekisituka mu bannayuganda ekintu kimugize kigenda kimwefuukira naye bannaddiini tebakyasobola mmuyamba bannaddiini kye basobodde omuyambako kwe kubanga ffenna batutadde mu kibulangiti naye kati tebakyasobola kwogera bintu ne tubitwala kuba tubuuse kati agenda kuleeta obunnabbi obuva ebweru w'eggwanga. Nabbi agenda kuvaya muwe wikisi bbiri bw'atasasula bantu agenda kufa. Museveni agenda asasula abantu ng'atidde nnyo. Bibeere ku mawulire ku buli TV yonna. Bwe biva waawo bigende bwe bityo kati basobole okututeeka we batwagala. Muwulidde. Kale ssente za Museveni baalidde za bwerere mission ya aborted. Ze baba waddeko zimala oba babadde bakyalinayo ka balansi nako kafudde. Ne ze baalidde zimala baalidde za bwerere. Juzi najja ne mbalaga omusumba. Omusumba ono. Namubalagako jjo. Few days back. Nabalaga ku musumba ono yali ayogera. Mbu His Excellency Kyagulanyi. Mbu okujeemera Katonda kitegeeza kuwagira Bobi Wine. Bw'omuwagira mbuno is full of emizimu. Luminati. Ebisiaga. Nebirala nebirala wuno ikana kantu nga kagano okubikulira wantu eno Kyagulanyi video yake yakinze wacha wewe Rise Excellence ojja tusumye eddalu yala yikinze video y'omuntu omuntu tacyebaka Bobi Wine ali wakati mu mizimu yaleta full swing y'emizimu mu Uganda. Owulidde Bobi Wine alwanyisa ekibinja ky'omutonzi buli lwalwanyisa Museveni ne Muhoozi. Owulira bwe yeekyanga omulaba nga bwe yeekyanga olowooza nno mbona ayogera by'amagezi. Obiwulidde ebyo omusajja oyo amumanyi ogenda kwongera okutuwa details kubanga okuva ku olwo ndi mu kunoonyereza omusajja oyo. Omusajja oyo amannya ge bamuyita Bishop Chris Kaliisa. Bishop yeyita Bishop Chris Kaliisa musajja munyarwanda ayina amakanisa mu bitundu by'e Rugazi mu bitundu by'e Busoga Kinoni mu mabira around mabira side yao waliwo akatundu bakaita Kinoni Nagoje Kayanja Mukono
Omusajja y'omuntu amumanyi amakanisa ge bagayita Harvest Churches. Bagayita Harvest Church oba Harvest Churches. Ye overseer wago ye yakwata bendo bende eryo okuva emukono okudda eri ebusoga. Bamuyita Bishop Kaliisa. Munyarwanda era alina saga z'ettaka. Waliwo omuntu omwe yafa ng'abaana be bato n'amulekera ettaka n'amulekanga omukuza w'obwana bwe nga bwana buto ng'amanyi alekedde musumba. Omusumba ono ne yeefuulira abaana abo n'abatwalako ettaka lyabwe ng'agamba mbu omugenzi yamuguza naye nga teyamuguza. Ne yeefuulira abaana abo n'abatwalako ettaka lyabwe era n'abaana tiyabaweerera, talina kye yakola, ne yeefuula n'atwalako abaana abo ettaka. Amannya ge bamuyita Bishop Kaliisa, Chris Kaliisa. So bw'oba mumanyi osobola okutwongera ku bifaananyi bye, tumusembeze ensi mulabe ng'obudde tumulabe bulungi. Bobo ine namba z'amasimu muzituwe, bobo manyi mukyala we mumutuwe, mutuwe ebimukwatako kubanga nange ekyo kye nsobodde okukola. Kati bwe nkikomyawo ffe ebyaffe bya kkooti y'abantu, mubize mu kkooti y'abantu, abantu be bamalanga ensonga. So yoyo ayina amakanisa bagayita Harvest Church. Ezo ze details ze ntono ze nninawo pa now. Kati namwe mutandikirawo. Unagambye wuna mumanyi. Bw'oba mumanyi tutere wawe namba y'essimu. Bw'oba togimanyi ntuukirira after ompe details endala z'omumanyiko n'ebifaananyi bye mubituwe tumupostinge. Yoyo Chris Kaliisa. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Museveni mission aborted. Obunnabbi bugenda obunye mutoyi. Owulidde Museveni? Wano we tuli Museveni tugenda okukwosa empi, tugenda okukwesa empiki. Nakugamba ojja kwevuma olunaku nnyokolo yakukwata ku mukono nga yeetisse akagugu ku mutwe ne mujja ne muyingira Uganda. Naawe tugenze mu program gundi ziwedde security alerts kati tugenze mu history. Kazito mwami Museveni kamutuuse. Anoonya engeri gy'asobola okweta kuluzaako bannayuganda takyagiraba. Bw'atyo asazeewo okuteekawo bannabbi abafere batandike okutiisatiisa bannayuganda. Guno si gwe mulundi ogusoose ng'afeekinga obunnabbi ng'abuyisa mbasumba be Uganda. Wabula olw'okuba nti n'abasumba be Uganda bakitegedde nti bannayuganda tebakyabeesiga era tebakyabawuliriza, basazeewo okugaana mission za mwami Museveni nga bagamba ne bwe tunaabyogera bannayuganda batulaba ng'abasiru. N'olw'ensonga eyo kasalewo nti afune ku bantu abatali bannayuganda abasobola okwogera, abantu wakiri ne bakkiriza ebyo ebiba byogeddwa. Naye nga bo abasumba be Uganda bannaddiini bonna okutwalizaamu omuli Abayisiraamu, ab'Obukatoliki, Abakulisitaayo n'Abalokole bonna mwami Museveni yabafuula dda batategeera, kubanga olina bavaayo okukola statement wadde yandibaddemu amagezi naye munnayuganda asooka n'agikubamu ebituli nti nga bwe watugamba ddi ekituufu. Olwaleero bayitidde mu bwerwa ggwanga Uganda batandika okufeekinga obunnabbi, baleetewo enkola ekyayisa mwami Kyagulanyi Robert Ssentamu nga bagamba nti oyo wasitaani, oyo Mukama Katonda teyamulondako okufuga ggwanga Uganda. Bannayuganda abadde bamuyinamu essuubi, emitima gibamenyeke balekeraawo okumugoberera. Kaliisa, mwebali nnyo, mwebalire ddala. Museveni mission aborted. Obunnabbi bugenda obunye mutoyi. Owulidde Museveni? Wano we tuli Museveni tugenda okukwosa empi, tugenda okukwesa empiki. Nakugamba ojja kwevuma olunaku nnyokolo yakukwata ku mukono nga yeetisse akagugu ku mutwe ne mujja ne muyingira Uganda. Naawe tugenze mu program gundi ziwedde security alerts kati tugenze mu history ne political education.
waliwe nsonge zitambula mu gwanga Uganda. Tewali kintu ba Museveni kye batukola nga bakigwiridde bugwirizi. Tewali kintu kye batukola nga bakigwiridde bugwirizi. Baina script yaabwe gye basoma okuvedda. Ate script eno yali yobote. Ebintu ebiri mu gwanga Uganda Museveni byatambuliddemu obote ye yabirekawo. Era obote yali alina obikola. Obote yakolako bye yakola, ebirala Museveni yabimaliriza. Era Museveni yayogerako n'agamba olunaku olumu nti obote he was a good mentor. Era Museveni yagamba mu bigambo bye, Amin teyali omu ku bo. Bo bali n'obote ng'abamentalinga. Nga Amin ali mu Uganda ame. Bano ba Museveni nga bali n'obote. Kati okumanya Uganda we yawabira n'ebitubonyabonyeza. One, tulina okusooka okukola diagnosis tuddeyo nga bwe twazuula akabano. Mulimu ebintu bingi bye tukyalina okuddamu okuzuula tusobole okumanya we tuli. Jjo waliwo omuntu eyangambye n'angamba, Pastor, jjo wano ku gundi ya Friday. Ara o ali ludawa. His Excellency Kyagulanyi bulijjo akunganya abantu nga bangi nga bwe yabakunganyiza e Masaka. Lwaki tekyatandikira awo ara o bw'aba gy'ali? Naye mwe bantu mwe oyinza osanga abantu nga bakutte ebidomola bagenda ku luzzi gwe n'obatwala mu nku. Ebidomola bityab'enku oba n'obasanga n'amajambiya n'obagamba a temugenda mu nku mujje tukime amazzi. Bakuŋŋaana bali ku ki? Bwe bakuŋŋaana awo nga bwe bakuŋŋaana e Masaka, bakuŋŋaana bali ku ki? Ati mugenda ne mumbuuza wano ebibuuzo. Nange bwe ntuukayo eri ara onaalyoka ambuuza ebibuuzo zinange nebine. N'osanga abantu nga balina amajambiya n'obagamba temugenda mujje tugendere eddala lumu ku luzzi nga balina jambiya, ejambiya ekima amazzi. Okay. Wulira kikyengezaako okukugamba. Ekintu tuteekwa okukola ekintu nga tuki nga tuzze kye tugenda okukola. Ba Museveni ebintu bye bakola bye babagenda okukola. Mulaba obulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka. Nembonabona Ssaabasajja Kabaka gy'abonyebonye. Ebintu ebyo si bigwire. Era bwe tuba tukyali ku bino ebyaba Ssaabasajja Kabaka aliwo kati nti abonaabona. Ate bo baateegadde omulembe omulala oguddawo. Pasito owolereza RO anti nze mwogezi we ate n'ekiriwo nkimanyi. Kati Ssenyonyi bw'ajja n'ojja defendinga His Excellency Kyagulanyi abakoze ensobi oba na defendinga Nuupu wamawulira. Mbadde kuki sigala kuddamu kusoma comments. Ba Museveni bamaze dda okuteekateeka engeri gye baliyisa ate bakabaka abalala abaliddako. Okubuutikira obwakabaka bwonna ba Museveni baakiteekateeka okuggyawo kabaka wa Busoga nga bamanyi gwe banazzaawo. Baateekateeka Buganda bw'eneetambula mu sikulipiti y'obwakabaka nga kabaka ziddwako ne bw'anaavaawo. Kubanga okujja kwa kabaka kwali kubayamba nga bakimanyi Yesu bwe yali akula Yesu bwe yazaalibwa tebamugulira ngoye. Yesu teyagula ku lugoye, olugoye lwe yakula lukula. Ekyo badde okimanyi? Yesu olugoye lwe yakula lukula. Era ky'ova olaba lwagulwa buwanana lwakubwako akalulu alutwala. Ekkanzu yo teyalina wuzi, teyalina buyungiro. Okimanyi ekyo? Kati Museveni alina ekintu ky'ayagala akule nakyo ng'akula kikula. Museveni okujja kabaka wa Busoga okufa baali bamanyi bwe banaakwata enkula ya Busoga paka lwe banaalandinga obwakabaka bwa Busoga bateekewo kabaka abayise w'abayisa bamanyi ne lwanaavaawo. N'owa Buganda bwe batyo, n'owa Bunyoro bwe batyo, ne bakabaka bonna naddala abo abasatu abana n'owa Tooro
bagenda okuta kijja na ngoma nga bamanyi bwe kinaggwa ne oyo aliko ali ku mapeesa era nabagamba oyo oyo bamuteza omuwala omunyarwanda gwagenda okuwasa Bunyoro bagifumbizaamu muwala wa mayiga ali eyo alindiridde ngoma Buganda erimu muwala wa nsubuga birekerawo azaala omulangira oba yamuzaala oba tannamuzaala njagala nkulengeze bakola ebintu nga bakola ebintu bya myaka ataano mu maaso nkyali mu puliyambo vidiyo yaleero egenda kuba nzibu Busoga bagiwasirizza omukazi omunyarwanda ne bamuteekayo nga ze n'olubuto byenjogera kumbimanyi era omukazi juzi yabagamba bwe tugenda n'omulangira wammwe twali twabawa omulangira tujje mumutwala bwe mutunyiza kitegeeza ne Busoga egenda okuddirira Kyabazinga William Nadiope bagimanyi Buganda eneddawo oluvannyuma lwa Kabaka Ronald Muwenda Mutebi bagiteekateeka ekintu kyokka ekyakyankalanya pulaani zaabwe kwe kujja kwa His Excellency Kyagulanyi gwe batamanyi gye yava najja n'akigwamu His Excellency tebamulinaako era ka mbabuulire ekimu ekikyakutte Ssaabasajja Kabaka okubeerawo nga mulamu kujja kwa His Excellency Kyagulanyi bino mugenda biwulira wano ngenda biba nkyali mu puliyambo sina kisimayo kukijjayo senga His Excellency teyajja n'abeera mu byobufuzi n'abaako gundi empya gyatuyingizaamu Ssaabasajja Kabaka leero senga tumuyita Ssekabaka Ronald Muwenda Mutebi okusinziira mu 50-year master plan nga Ssaabasajja Kabaka waakuggibwawo kubanga okumuleeta kyali kiina we kibayisa n'okumuggyawo kiina we kibayisa kubanga ebyobufuzi bikyuka ng'embeera y'obudde waliwo we yali ng'alina kujja abeerewo era abeerewo abakuumi okujja kwe kwayamba Museveni awo n'atufuga emyaka almost 10 okubeerawo kwe ne kumuyamba n'atufuga emyaka naye kati okubeerawo kwe balabanga kubalemesa kati ng'alina kuvaawo bo babeerewo okitegedde kati okujja kwa His Excellency ne kuba kyankalanya nga tebasobola kumuggyawo era bali mu lukwa lw'okumuggyawo mu magezi kwe kumuwaŋŋangusa Ssaabasajja Kabaka ali mu buwaŋŋanguse ekyo oba okyagala oba tokyagala ge mazima Ssaabasajja Kabaka ali mu buwambe owulira Ssaabasajja Kabaka ali mu kufa era baagala kumutta naye tebalina bwe bamuttira mu Uganda bali baagala kumutta nga tuli naivu tumalirize ng'era twebaza Museveni nga bw'akumenyera ennyumba n'ogamba wewe maama taata Museveni mukwano sengojja wano taata munnange gwe bikka yinza okutuyamba gw'amanyi omunaku taata Museveni munnange abasirikale bamenye ennyumba yange taata taata munnange katusenga twebaza Museveni okulwana ennyo okujjanjaba Ssaabasajja Kabaka byali bibaddewo ye wulira obutuwa bwatandika ddi mu ggwanga Uganda era visioni y'obutuwa bagire oba vasioni oba visioni okubikkulirwa oba enkola ejja etya mu ggwanga Uganda